owai bebale kulaba abantu balaba abantu bansekeredde mbukyate ne bangamba bagiyita batya drive ki eriwa eri gye twayisemu ne drive through ne bangamba Lugonvu naye oli fala bulijjo tetumanyi nti oli fala kutuuka ku ekyo ne Uganda mu drive through weeri ne mbuuza eriwa mbuku KFC kati nze ndya ddi KFC tebamanyi nti oli muntu wa local food nze ndi wa local food ku Haja ne Haji nakulabye wonsanga Haja ne Haji yagaziwa ati kati ani atali ku Haja ne Haji ku papazi ewaja Haja ne Haji ayina ekintu kyali gwe kati wano Seattle yeno gitulengera kati ekkubo lye tulimu ligenda paka wa lino ligenda mpaka Vancouver Canada kati kitegeeza bwe tusimbula wano tebatusaba visa abo oba oyagala okuyingira Canada era oba olina okuba ne visa naawe bakusaba kati ate nze nyingira buyingizi gwoyingira buyingizi naye kati gwe bagikusaba kati gwe mawanga ki gogenda nga tebakusaba visa fe kubanga omuntu bampadde visa ye Canada visa ya Bungereza nze agase okujjako Uganda yetusaba visa Uganda yetusaba visa Canada ogenda bugenzi okwata ka passport ko just passport ne baba togirina kiki bane ID yo ene ya America noyingira waliwo bu ID obulala bwe bagaba nga sikano kitukozesa ak'ekyalo kati ekyo kibalaba kyekibuga kya Seattle ekyo kyennyini Seattle baagizaawo ne bangala Lugonvu leka ebyo naffe tubiyina waliwo omwami eyankolako ekkata yakutumidde ali atya yankolako nga tuyingira nanga nakulabange ennyonyi ebalese nze webale nnyo muganda wange natuuka gye bali Abannayuganda bali ku kisaawe ekkataawe gundi Hamadi International Airport Doha webali bakola Bannayuganda bangi kata bangi ino ninayo ne maama wange ali kata achapa bana iyo Seattle ka traffic laba ka traffic ke Seattle abaana balaba akasana katubiyemu eddakiika ziizo era oli ayinza okwebuuza nti America kikinga situlaba muzira naye kuva lwe najja ndowooza mbadde sirabanga kasana bwe kati kasana kaakayo essaawa weezityo ne kabula tubadde mu kidedde waliwo ebimu ku bintu nga banyumiddwa akagundi kali akayiso space needle waliwo kaya yaŋŋambye nze bulijjo nkalaba mu firimu n'ampeereza tutandika butandisi tutandikidde Seattle naŋŋamba kaakano bulijjo nkala katuvuddeko kali kyekyo kati tukiresse katuzzeewa kati tuzze ewa aba ekibuga alhamdulillah tuzzeewa ono yali omugagga yani Bill Gates Twolekedde Bellevue tujja kibalaga bangambye Lugonvu ebyo tubiyina Uganda eyo drive through naye nga waliwo yaŋŋambye nti ne wano KFC Bulenga tukakozesa Bulenga ne mbabuuza nze ati ndya ddi KFC nze enkoko njagala mpujje ne bagissa mu luwombo KFC bwetandika okukola oluwombo ndikamanya kaako Bellevue minutes 9 tujja kuba tuyingiddeyo tujja kuba tutuuse kati tugenda ku wakola geography Lake Washington wagisomako Lake Washington baginsomesa Erevo watu wabikolamu Olevo geography yalimu papers oba 3 oba 4 Erevo si yalimu papers 3 geography daba 5 kitugendako abaki bayita 5 waliyo mayumba okakasa waggulu mayumba kati bw'okwata liri oba ogenze walala bajawula bwawuzi gwosalawo naffe tukayina e Uganda kali awo ensambya seconds 5 oba okamazeeko
kiki seconds 5 kati eno tugifulumye Lake Washington. Wow. Ayo. Eno yennyanja Washington. Eno. Ababisoma bakola geography bagisomako. kati waggulu tuyita ku nnyanja. Tuyita ku mazzi. Ku mazzi eri nnyanja n'eno nnyanja. Kati basi ze ziyitawo train. Wano bakola oluguudo lwa train y'amasanyalaze. Tukyali ku nnyanja. Elias Sajabi omuyita Elias Kisauzi yakutumidde ali atya Kisauzi yagambye muganda wange kati nze ndi mu kulambula Amerika naye oguddayo tondeka asabe nengamba alhamdulillah asaba asibe asaale ate musaazi musaazi kati tugivuddeko okwe twatandise ennyanja lwe tugivaako ne tudda mu ttano business district eno gye bayita kati eno ne basiyato kati eno Bellevue tuli mu bagagga kati sisobola n'okukola jamu nga Bill Gates mulengedde ne muganze nva Uganda yimirira nkubuuzeeko ate ndabamu enzigi eziyingira mu ndeeyi ndabyeko bulifuti obukulaga nti buyingira munda obulabi abakozi baazo motoka train bus naye Uganda bafuneyo akantu ke beefunza nalabye standard gauge railway egenda tandika Uganda wange ye Kenya ekola ne Tanzania ekola mube bagumiikiriza tuguma KCC balonze executive director yani mukyala era balese mukyala uli abaddewo nkoza abadde era mukyala abadde mukyala omusajja gwe bali bateekako abadde tasobola ebiseera nebisinga bakusa ku acting tebatera kukuza nali manyo nange nali bamayita lusa naye akyewangulidde yogeranga ndaba ayinza okukola abadde strict omanyi KCC yeetaaga ekintu kimu yeetaaga omuntu ateeguya byabufuzi ekisse ebintu bye Uganda ebisinga gano ge mazima kwe kulonda abantu mu position ne balowooza nti ate balina kuweereza mukama waabwe ne basooka kubuuza kino omukulu anaakyagala ekyo anaakisimba bibabeeramu ebibuuzibuuzi by'ekijegere obwagazi bw'ensi tebuliiwo bajja ku mulimu naye omukazi Jennifer Musisi yali teyeeguya tayagala kumanya oba gwe okyagala mukama we ye takyagala yakola kirungi yatuyisa bulungi nnyo yatuyisa balonze naye mubeeko bye mukola ebyekigundi naye ekibuga nga kirimu ebinnya enfuufu ate nogwe okyali ku binnya na nfuufu mulimu n'ebisooto ekibuga ekikulu n'ekibuga ekyo kirimu kireka parts bbiri gye bafaako ne gye batafaako naye no ne gye bafaako naye tewakyafiibwako gende koolo naye ebinnya gyebiri ne koolo kati gyebiri ekibuga kyonna kyafa Bellevue eno nnyanja yemu yeeri kati liitulirese lyeyongerayo ffe tuvuddeko entering Bellevue okalabi bagamba olina kuvuga mayiro 45 buli ssaawa
ze kilomita ndowooza nga 6 buli ssaawa. 60 anti kati ffe waffe tumanyi kilometers per hour, wano bagamba speed limit 40. Eno ekyenjawulo ekiriyo ebintu engendo bazipima mu mayiro, si kilomita. Bavuga mayiro ya kilomita tutegeera mubimanyi kyabumaka g'abantu tugatandise. Train station, bus. One. Oyagala kulinnyawo olaba bazimbawo parking, engira ziri parking ezo. Eno omuntu okulinnya basi si butaba na mmotoka. Ojja no parking emmotoka yaawo. Ekyo kyonna ekizimbe parking. Wano wokiyingirira South Bellevue Station. N'olinnya emmotoka n'ogiparkinga awo. N'olinnya ka train paka Seattle kuba n'olinnya bus. Paka Seattle. N'omala n'okomawo. N'ojjayo emmotoka yo n'oddiika. Era eno obulamu bwayo bwa njawulo, bwa miti. Kati gano tuli mu matwale ga Bill Gates. Kale kyekyalo kye katukulambuza ekyalo kya Bill Gates, tukulaza olugendo olukutuusa ku kyalo kya Bill Gates. Kati tujja kudda nga tukulaga ekyalo kya Bill Gates.